Akapaati kano ak'ekiggula luggi mbalamusizaako, mwebale nnyo gye mukola ki, gye mutuusaako engalo, mwebale kaagala. Kati njala tandika n'ekiggula luggi, naye before nga sinatandika n'ekiggula luggi, njala muntagingire wano omumpembe gwe bayita Hamu Kiggundu. Hamu Kiggundu muntagingire wano, mwagala kubanga nina obubaka bwe wano obutonotono ya. Naye before nga sinatandika kugenda eyo ku kiggula luggi bulungi nnyo, njagala okusooka okwebaza Bannayuganda mwenna mwenna, oba oli Kampala oba oli luddawa, omulimu gwe mukoze ogw'ettendo ogw'okugenda ku Twitter ne mugulawo akawunti ne mutandika okudiscussinga matters. Manyi musanga obstacles nyingi okuva mu bantu ba NRM abali mu diaspora, abaagulibwa, abaweebwa ensimbi okuba nga babachallenginga, naye keep on. Ntandise bwe nti musigale nga muggulawo Twitter account, muchallenginga abantu bano buli mbeera yonna esoboka, mutandike obachallenginga nga muwa buli kimu. So buli muntu yena agenda ku Twitter, kati olutalo lwonna lugenda ku Twitter. Bwe mba mwagala abasomesa Twitter obulungi, mugende wa Fazili Mayanja ku Kyoto, gyali abeerako anytime abasomesa Twitter, ababuuli wawe mugenda okucounter attackinga. So Fazili Mayanja gyali. Bwe mba mwagala okubabulira omulala bulungi, mugende wa Faustin Masaba, naye abeerako, naye ajja babulira bifa ku Twitter bulungi nnyo. Nze omulimu gwa to mobilize, okubasindika gye mulina okugenda. So mumba mwagala okumanya Twitter bwekola, bane bakukolako biki ebyokuwandiika, mugende wa Fazili Mayanja ku Kyoto, ye abeerayo, program agirina namba nnyo. Ebisigadde mugende wamu Faustin Masaba, ajja bawulira ki ekyokukola ku Twitter. Eno ku Facebook gwo guno muguturekere, yenna anaabamu amakoona tujja kumanya essaawa yonna, kuba mbagamba nti ba bloggers soon or later mubagenda baalya ddensi, bagenda kukyusa olulimi, but that is none of our business. Fano ku Facebook oba tusigaddeko bataano babiri, tujja kikwasaganya. Kale abasinga obungi tubasindika ku Twitter, mugende ku Twitter gye mba mukolere. Naye bw'obanga oli ku Twitter, please don't abuse, tovuma, reason someone, don't abuse on Twitter, bajja kuggala account yo with immediate effect. Please reason those people with the respect, don't abuse. If you dare abuse someone on Twitter, you're going to be blocked from Twitter. Mulaba ekiri ku yaliko omukulembeze America Donald Trump, bamublockinga, era nemula ku Facebook bamublockinga, bali bagezaako ku reviewing account ye, era still kiganye. So please, I beg you kindly, the moment you open a Twitter account, please reason someone, but don't abuse. The moment you abuse someone, they are going to be reported and your account is going to be blocked from there and then. So, Twitter, mugendeeyo mutandike okureasoninga abantu abo. Ntandise bwe nti okusookera ddala mu kiggula luggi kyololo, njala bagamba ndoza mutegedde amaanyi gammwe ge mulina ng'abantu bannayuganda, kye tuyita resistance, okulemera ku nsonga. Buli lwolemera ku nsonga ng'olina ekinyusi ky'olemerako, ofunamu ky'ofunye kitya? Ensimbi bukyanga tuva mu kampeyini, Museveni ensimbi ze yakozesa nakati akyaspendinga ssente nnyingi nnyo zisinga nezakozesa ku kampeyini, whereby buli kyolaba ekibuzaabuza amawulire kyetuyita diversion baba kisasulidde ssente empya n'enkadde. Oba oli akubye miranga, oba yeyambudde, oba anyiiza, oba bamukubye emiggo, oba akoze eki, ezo ssente kuba kiri state funded. TV zonna, Bukedde, NTV, NBS, simanyi BBS, CBS FM, byonna ne ku social media byonna biri well sponsored and funded by state. That means ezo ssente zebakozesa kati mpitirivu nnyo. Abagenda ku Twitter bachallenge bonna basasuliddwa. Ekyo tuyita amaanyi g'abantu. That's what we call resisted. The more you resist, the more Museveni loses billions of money in funding diversions. So diversions nyingi ezigenze mu bbanga mu Uganda, muzire bulungi nnyo. Kati tulina nabana abaana bennyini bw'owunya ne project owunya, now it's becoming a diversion. So njala mwegendereza, temuddamu kusharinga program owunya, simanyi ono yafuye, ebyo byonna simanyi bano abaana abazze bawunya ku, it was a kind of diversion. Kati yafuuse diversion, tekyali cause. Owunya project nayo yafuuse diversion, kubanga the more engeri gye bagipromotingamu yafuuse kati tekyali cause nti abaana babadde babawunya, kati yafuuse diversion. So owunya mugiveeko. Bano abajja besuula eddalu, musimanyi banka z'abagwira bababbye ensimbi, all that is diversion, state funded. Kati diversion endala zisinga obungi mubadde muzitegedde. Njagala bategeeza ekintu kimu: buli lwolaba ekintu kyonna, eggulire lizze ku Bukedde TV nga libuzaabuza Bannayuganda ku nsonga eriwo, ebeera diversion, tobuuza. Bw'okiraba ku New Vision mawulire, tobuuza, ebeera diversion. Bw'okiraba ku NBS eyo, tobuuza, ebeera diversion. Bw'okiraba ku Bukedde, bw'okiraba ku BBS fine eyo, tobuuza, kibeera diversion. Bw'okiwulira ku radio, bw'okiwulira ku babloggers abali ewaka n'abakola amawulire mawulire n'abannamawulire, kyonna ebeera diversion. Temuzunga. Kasita ekintu kiva mu lunaku olumu nekigenda nekifuuka namulala n'amabeere g'embwa, ebeera diversion. Kyemutekola ki temutegana. Kati diversion gye mwagala okugwamu yiino, kansooke njibanyonnyole bulungi. One, muganda wange Hamis Kiggundu gwe bayita Ham, all along nakulabula nenzija nga nkubuulira. Kati olwali njagala otwala ekyange gwe nga njagala okukola mu kiggula lugiwa ne points nga ssatu, ndyoke ngende ku firimu entuufu. Hamu Kiggundu, oli muganda wange wadde tetuzaalibwa mu kika kyekimu, oli Munnayuganda kyekisooka, oli musajja muganda. Nakugamba okulwa ennyo ku nju za landlord tekikufuula nnyinizo. Ompulira bulungi? Okulwa ennyo ku nyumba za landlord tekikufuula nnyinizo. Bano abasajja be mukolera tembamanyi. Kati olwaleero ekibaddewo ekya bank, already omuzannyo guno Hamu njagala kugamba automatically you are the next target, bagenda kujjawo. Abantu b'ozannyirako tobamanyi, emirimu gyabwe ogimaliriza. Payback time. Hamu bagenda kujjawo. Although ogezezzaako nnyo okuteekawo stunt olwaleero ne diversion ng'oleeta abantu bano ba comedian boku TV ne radio batandike okukolera kye tuyita publicity okufuula ensonga yo nti y'amaanyi mawulire. One, statement za Kayibanda ebadde ekwatagana ya Full Figure, ebadde ekwatagana ya Olex, zikwatagana ezaani n'eza Bajo Events ne bannamawulire abalala bali mu kumukajunga ku nsonga za Ham. So it was a kind of diversion funded by Ham and the state. Bwala bagikoze. So statement ya Full Figure simanyi tukoya abagwira biki biki ne ka video kumuleke ku mawulire, it's a diversion. Bakimanyi bulungi nnyo guli omuzannyo gwabwe. One, nabagamba Orient Bank, Diamond Trust Bank ziri state funded, although zitu zimanagingwa bayindi. Nkiddamu, emisolo gya passport gisasulira wa? Emisolo gya revenue gisalibwa wa? Orient and Diamond Trust. Abakozi ba gavumenti babasasulira wa? Mu Diamond Trust. Ani atakimanyi? Kati bw'obanga omanyi Diamond Trust yeri musango ne Ham, nga bano bakajajja tabafuwa obunyama, bakozesa koodi y'emu nti simanyi abagwira besudde ddala musime ffe tukooye biki. It is a diversion eyazimbiddwa. Mukimanyi Orient Bank eri state funded, yesasu yekwata emisolo gya Uganda. Diamond Trust abakozi ba gavumenti bonna basasulira, n'emisolo egisinga omungi egya gavumenti bagisasulira. Kati saagala babafuulinge, ezo banka bbiri z'abamafiya, mukitegedde bulungi. So kati Ham bakuzanyisa omusanyo gw'otagenda kusobola. Right now nkubuulira, Ham gwe next target okusinza ku information gyefunye. Bagenda kukamula bamale bakujje bakusuula ebbali ng'ekikamula, kubanga ensi yonna ekimanyi ku myaka gy'omuvubuka muganda nge Ham ezo sente tozirida lwakuba nti walimu okumanya. Bw'agenda e Makerere okusoma, gwe kosi gye wasoma wagisoma bwomu, kyekibuzo kyolina abantu kyebabuuza. Nogenda n'ozimba Makerere wali Ham Tower, tukimanyi ezo sente si zizo. Nogenda n'ozimba gali amaka go White House ku kizinga Entebbe, ezo sente si zizo. Nogenda n'otwala ekisawo kyekyewa ekisawo kye Nakivu n'okizimamu, sente si zizo. Nogenda ali ku Shosho Mengo, simanyi bwe wazimbye, osimanyi owali ewali abasawo b'ekinansi Abaganda, naye ettaka n'olitwala, tukimanyi sente si zizo. Tolina sente. Sente ng'ezo z'olinawo ez'okulya ozinawo oba onootiika wali osubula nsawo, tukimanyi bulungi nnyo esente ezizo zintonotono. Kati sente zigenda tumanyi za state, naye weegendereze Ham. Okusinziira ku source zenfunye, bano abasajja bali mu panic, anytime bagenda kujjawo. Era obanga oli mugezi essaawa zino wandibadde osooka n'obinyuka mu nsuwa. Egyo emisango gya Diamond Trust ogenda kumalako nagyo, ogenda either nga bagenda kukunkumula ng'ebinyeebwa mu kisusunku, oba bagenda kuwa obuto bakuba essasi ofe. Ekyo kigenda kuba ne diversion zo zikendeze. So muganda wange Hamis Kigunu, nkutegeezezza ensi gy'ozannyisa, abasajja b'ozannyisa bajja na nnyina, bajjira ku nsi, bajjira ku lugaali. Oli mwana waawo ntogenda kusenguka, bagenda kudduka. Era nga ayagala kuprovinga that, leeta empapula z'ennyumba nga ziri mu mannya go nga tekuli transfer, leeta empapula z'ekisaawe ky'e Nakivu nga totunakola transfer, obabulire ensi zaani, ekizimbe ky'e Makerere obabulire ensi ekizimbe kyani, eh? Emmotoka z'ovuga zino zi Range Rover, buulira ensi oba ziri mu mannya go, olina kadi zazo nga ziri mu mannya go. So kyenkugamba, nze nkugambye nfunye information, Ham anytime oyinza okuba ogenda kufumba bweyafaayo, kubanga wamala dda emirimu gyabwe. Ekyo kyo kikuvuddeko, saagala kukirwako. Alright, njala sindika bannayuganda mwenna mugende ku mutimbagano ogwa Twitter ku kibanja ekya OPEC. OPEC kye kitongole ekikwasaganya emiwendo n'okutunda emiwendo gy'amafuta mu nsi yonna. Njagala mugende ku kibanja ky'OPEC mugitegeeze nti eggwanga Uganda ne bannayuganda amafuta gaalyo, Uganda ng'eggwanga tuli mu buzibu, nti omumpembe Yosef Tabasirwa mutabani wa Karekyezi amafuta gaffe yagabba ne First Family, ngira Uganda ku mafuta gonna agali mu Uganda nga bannayuganda tulinako ebitundu 15 ku buli 100, so nga n'ebitundu 15 ate nabyo birimu ba shareholders bennyini abali mu State House abaagala okubba ssente zino. So mutegeeze abantu bano nti whoever adiringa ne Museveni okugula amafuta ku international level akola nsobi, kubanga endagaano zonna zigenda kusalwamu, ate alina okusasula heavily in returns singa gavumenti ekyuka soon soon. So mugende ku mutimbagano ku kibanja kya Twitter kya OPEC, ekitongole ekitwala omutindo gw'amafuta n'okutunda amafuta. Mukitegeeze nti ebitongole byonna ebyagula amafuta mu Uganda era ebinamu omugabo bikola nsobi. N'eggwanga lya Tanzania mudde mu retweeting muge nti omukyala yakola nsobi okusayininga endagaano z'amafuta. Amafuta ga bannayuganda, si ga Museveni. Endagaano ze yasayininga nfu. So mugende ku Twitter namu balumbe. Awo nno nvuddewo ŋŋenze ku nsonga endala. Kitalo nnyo, era nkyali mu kiggula luggi. Kitalo nnyo eky'abaganda baffe abattiddwa akawungeezi ka leero mu katale ka Kisekka. Amagye amakuuma pulezidenti aga SFC. Njala tegeeza ensi nti ensi gye tulimu tekungulwa, tugikyalako bukyazi, akowa yagiviira, tuli mukka bukka. Naye Museveni ne babbi banne balemeddwa okutegeera nti eggwanga lya Bannayuganda so si mmundu. Museveni ebikolwa by'okola ne banno okutta Bannayuganda tekintu kigenda kujjawo. Olwaleero mussa abaana b'abandi basatu balina famire, mulwokuba mwagala kweremeza mu buyinza. Kino tekirina kye kigenda bongera okujjako bongera kubongeza ensiro. So nvumirira ekikolwa ky'okutta Bannayuganda mu ngeri yonna, oba muwadde butwa, oba mutomedde, oba muwambye, oba mukubye masasi. Kati abaana b'abandi bano basatu be mussa olwaleero wa Kiseka bemukubye amasasi, ogwa ddala badde babakoze eki? Babatangira mpiira muzunga na muliro. Already mulina sanctions eziri mu place. Muhoozi bakwetaaga mu World Criminal Court, International Criminal Court. Still mukyatta abaana b'abandi kiki? Muzaala alien zo tezigenda kufa, muli imoto temugenda kufa, okukwata emmundu otta omwana w'abandi. Mutidde nnyo bagundi, naye okutya mukukendeezeeko. Amini bw'atyo bwe yali ng'agenda, Lutwa bw'atyo bwe yali ng'agenda, Obote bw'atyo bwe yali ng'agenda. Si mmwe musoose. Ate nno mmwe tubataddeko buteesi bigambo, tewali action. Singa action nejja mugenda kufuka bufusi mu mpale zammwe. Just bigambo n'okusirika. Omanyi tewali kintu kisinga kutiisa dictator nga silence, nga tamanyi kigenda kuddako. Ekintu ekisinga okutta Museveni mu bakiyita silence. People power kesirise bawulira bafa muli kibanuguna, naye ng'ate ekyokutta abantu mukirekeraawo. So okutta abantu mukulekeraawo kitalo nnyo, ne mugenda kubeera accountable for, kubanga eno information gye nno olwaleero mugenda kutya kyekigenda mu maaso. Musharinga evidiyo eno. So ekyokutta abantu mukirekeraawo. So now we're approaching towards the 12th of May 2021. Mbu Yosef Tobasirwa mutabani wa Karekyezi asuubira okwagala okwerayiza, naye mu kwerayiza kuno agenda kufunamu obuzibu kubanga ayinza obutatuukayo okusinziira ku information gye ngatherinze. Ekisookera ddala, buli Munnayuganda alina gy'ali mu Uganda ne mu diaspora, mutegeke engoye zammwe myufu, mudde mwambale attire zammwe myufu. Ku lunaku Yoseri lwaga nti agenda kwerayiza, buli omu alina okuteekawo attire myufu. Tugenda kukola protest kubanga ffe tetulonda ku Yoseri Tabasirwa mutabani wa Kale, twalonda Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mukole, era njagala buli muntu yenna mu nsi yonna, mugenda kukola peaceful demonstrations nga tugenda ku embassy za Uganda zonna we ziri mu nsi yonna nga twambadde red, tuclaiminga nti omukulembeze atufuga si Munnayuganda, ate abantu si gwe baalonda. Nkiddamu, ku lunaku lw'okulayira Museveni lwagamba agenda kwerayiza, buli Munnayuganda yambala olugoye olumyufu. Nange nja kujja ku live nga ndi mu attire zange myufu bulungi nnyo. Tugenda kukola peaceful demonstration mu nsi yonna n'ewaka, tukulage nti tetukulondangako, ate twetaaga victory yaffe, kubanga eno wansi gyendaga details ngenda baleetera biki ebisinga okugenda otiisa Museveni na biki ebigenda mutuukako. So njala bategeeza ku lunaku lw'okulayira lwennyini lwaga nti agenda kwerayi, kuba sirowooza nti abaana alayira, mwambale attire zammwe worldwide, era tugenda kukola peaceful demonstration mu nsi yonna okulaga ensi yonna nti tuli mu buwambe n'obuyinza bwaffe tubwetaaga sooner or later. Wano nga nfundikira ekigulalo gyange, njala bagamba message eri emu: ffe ng'aba NUP, mission yaffe teyali kulonda, teyali kalulu. Bwe baba batwala dictator banga tuli mu revolution, tetutegeeza nti revolution kabeera kalulu, aa. Era twali tuga nti olutalo nga luwedde tuliyambala engule. Kati gwe alowooza nti gwe okutegeera kuno okulowooza ku kwali kwa kaluwali, then gwe kiba kyangu nnyo osibemu byanguwa odde wa mu kyalo olime entula, tujja kukusanga. Fe olutalo lukyali. Nkiddamu, eyali amanyi nti mu okulonda mwajja mu byobufuzi nga mwajja mu kulonda, okulonda tekuggwa, ne mulowooza nti biwedde, bino tebinaggwa. Ate kino kubategeeza nti kikyali kituuza. Buli awulira nti gwe sitwagoyeekoma nga Museveni simanyi Museveni yeerayiza, gwe tuyambe mangu otubuulire oveemu nga bukyali, kuba tulina ebyokukola bingi nnyo. So buli Munnayuganda gyoli yenna gyala kuga ekigambo kino, mwetegekere okwekalakaasa mu nsi yonna, naye ebinaddawo byonna byonna Museveni yagenda obimanya, kubanga mpulukutu za misota zigenda na miggomoka. Tugezezaako okukubuulira naye oganye okutegeera. So ffe struggle yaffe egamba olutalo nga luwedde tuliyambala engule, so singa okulonda kuwedde. Revolution tebeera ya lunaku lumu, tebeera ya wiiki 2, tebeera ya myezi 3. Njagala bazza no kati awo kanfundikire ekigula luggi ndyoke ntandike vidiyo entuufu. So mwebale nnyo, mukulikewo mu kigula luggi. Njagala tandika vidiyo entuufu, naye mu kutandika vidiyo entuufu njagala sooka batwala wano wa wano. Njagala bajjukiza ekiga kye tuyita revolution, okukyusa obukulembeze nga mulwanyisa dictator oba ekintu ekinene ekibasukka ku ndowooza yammwe. Tekibeera kya lunaku lumu, tekibeera kya wiiki, tekibeera kya mwezi. Kanjala bazzaayo mu kabanga mpawe kaaga. Njala okwebaza nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'omuntu ne mukyala we Babi Itungo wepo n'abakulembeze ba NUP mwenna abasobodde otutuusa wano we tuli. Olugendo telubadde lwangu kubanga akaseera kabadde kampi nnyo, kubanga omusajja afugidde abbye obululu emyaka 35, alina emmundu, alina ssente, alina amagye, alina amakomera, alina obutwa, alina buli kimu. Naye ne tuba nga tusobodde omunyeenya mu myaka egibadde 2.5 oba 3 ne tumutuusa ku kino nga kati akaaba mpa abaana. Kitegeeza mubadde n'amaanyi mangi nnyo ge njagala musigaze. Kati yenna yenna akugamba mbu simanya ate Museveni agenda kula, oyo abeera kasasiro. Revolution bagikolera n'emyaka 10, myaka 30, myaka ameka. Abaddugavu okufuna obwetwaze mu America bakivugira emyaka egiwera 70. Mumpulira? E South Africa omuddugavu ofuga, Mandela yasibwa mu kkomera emyaka 27. Revolution ziri nnyingi nnyo mu Egypt zitutte ebbanga, Sudan zitutte ebbanga okuggyako ba dictator. Kati ne mu Uganda ekyaffe kyakatandika emyaka 2.5 gyokka. Kati gw'ogamba okooye okoowa ki? Nkubuuza okoowa ki? Baganda baffe abalinga Mandela baasibwa mu kkomera, ba Eddie Mutwe, ba Nubian Li, ba Danny Magic, ba Map Media n'abalala bali mu kkomera. Babakasiba emyaka emyezi 3.5 bali mu kkomera. Olowooza babba nkoko babba mbaata? Ate bo bagumu nnyo n'okusinga gwali ebweru. So ngenda kugamba kye tuyita revolution si kya mwaka gumu, si kya mwezi 2. Dictator amaze emyaka egyo tumala, alina ba RDC, alina ba PISA, alina ba FUSA, alina ba BUSA, alina buli kimu kyonna akirina gwe tulwanyisa. Okumutuusawo tekibadde kyangu kubanga njagala okulaga bukyanga ajja mbuyiza mu kulwa gwa 86 teri era yamunyenyiza nga mukikoze. Kati gwe ali eyemalamu amaanyi bambi nkusaasidde, ekigula lugi kiwedde, ntandise vidiyo entuufu. Vidiyo entuufu etandise etya? Etandise bweti. Diversion nga bwe nzibannyonnyodde ey'ettaka mwagitegedde, eyo yabadde diversion temugigendako. Kubanga Kyagulanyi bazze bamukola ebintu bingi okumuggyako, Busaabala mwamumanya. Eky'ettaka ne bateekayo diversion nti yatta omuntu ne tukikuba. Eky'emmotoka baziwambye, buli kimba kiwambye tukikuba ekivuddeyo. Kati nakino eky'ettaka yabadde diversion temukyatendingako, mukireke bakikole bulungi nnyo mukibaje wekiri. Kati ntandise vidiyo. Nga bwe mbagambye nti okukyakyala n'okunyeenya obugere n'okwekuba empi mu State House bye biri ennaku zino. Oluvannyuma lw'omumpembe Yosef Tabasira mutano wa Karekyezo kimanyaako nti yamwalula esiridde kitya. Ennaku zino wajja mu public ayogera nga anaakeesa naye ng'ate akimanyi bulungi nnyo nti ennaku ze ziweddeko ez'okufuga eggwanga Uganda. We twogerera ennaku zino omusajja ono agezaako nnyo okunoonya omuntu yenna anaamuconnectinga ku Robert Kyagulanyi Ssentamu basobole okwogera. Naye bw'ajja mu public abalaga nti mugumu nnyo era yasinga amaanyi n'emmundu azirina. Njala kubuuza Yosef Tabasira mutano wa Karekezi, ssebo ekikunoonyeza Robert Kyagulanyi Ssentamu nga gwoga nti wewangula kiki? Weewummuzeeko. Ffe twakugamba ekigambo kimu. Robert Kyagulanyi Ssentamu yakugamba ekigambo kimu. Yakugamba bannayuganda mugende mulonde akalulu mu bungi, kajja balemerera. Bwe kanaabalemerera bajja kukola ki? Bajja kweyogeza nti bawangudde. Kiki ekyaddako? Mu history wa Uganda bukyanga lubanga lwa mmindi mwebale kulonda, mwebale kulabisa Museveni. Museveni teyawangula kalulu wabula yeerayizizza bwerayiza era tawangula nkola bannayuganda tebamuwa kalulu. One, for the first time Electoral Commission yalema okubalansinga obululu naye mu zonna previous elections babadde babalansinga obululu ne buwera ne balangira ne bateekako ku website ono yafunye bwe buti n'ono afuna bwe buti era buli kimu ekigenda nnomo nga bwe kiri. Njala mumbulira elections mu Uganda Electoral Commission yali efairinzeeko raising up points oba percentages nti ono yawangudde. Tekibanga mu history wa Uganda until Robert yabagamba nti mugende mulonde mu bungi nnyo kabalemerera kajja balema okubala. Okwo kwe kwali okulabisa okwali kusooka mwakalonda ne kabalema okubala ne ku website tekaliyo. Ne ku website tekaliyo. Kitegeeza ki? Kati gw'alina amaaso awoza mbu ki? Museveni akimanyi bulungi nnyo. Yatulepinga era atwekakaatikako era emisango agimanyi, repercussions azimanyi ez'okulepinga. One, kati etteeka lyayise okulepinga omukazi kalabba. Okitegeera? Okulepinga omukazi Museveni akimanyi yalepinga Uganda ne bannayuganda abalepinze akimanyi ki ekiddako. Eno gye ndaga mugenda kuwulira embigo. Ekimunyonyesa Robert Kyagulanyi Ssentamu, Museveni akimanyi nti waliwo international bodies ezaakola survey n'okunoonyereza nga zirina obujulizi nti Museveni teyafuna the 30% yagifuna. Museveni yafuna 28% mu kalulu akawedde. Ne bamemba ba parliament bona aba NRM. Ekituufu Museveni ne bamemba ba parliament yaweza adde 2,000 teyabaweza. NUP twalina okufuna bamemba ba parliament baali 2,285. Nkiddamu, bamemba ba parliament abatuufu NUP be yalonda baali 285 abawangula. Museveni bonna najja nga akola order from above n'abakyusa. Kikulaga ki? Museveni akimanyi nti yalepinga Uganda, era ne results tazirina, ne banaazimubuuza talina results zaava mu kalulu, tazirina. Kitegeeza ki? Kuma omuliro. Awo nvuddewo. So njagala kugaluta Baisirwa, toddamu okunoonya Robert Kyagulanyi Ssentamu, mwesonyiwe, tomukubira ssimu. Muhoozi nawe tonoonya Kyagulanyi, muveeko, temukubira ssimu. Mwali mumwepikira nga mulowooza nti mwangu nnyo. Obuyinza buli mu bantu, ate mulekerawo okutta abantu. Kati nsimbudde, ngenze mu maaso. Waliwo kyesaagala kwogera ku intaneti kuno, naye kankyogere bwe nti Bannayuganda basinga obungi abali ku intaneti kuno, njala mwegendereza nnyo emikutu gye mulaba. Njagala omukutu gw'ogendako nga gulina kyekugatta ku struggle, so si kutoolako. Nabagamba Museveni ayise emikwesese mingi nnyo okulaba nti ateeka ekibiina kya NUP, akiteeka ebbala ebbiri abayeekera. Njagala weebuuze omuntu agamba nti ayagala nkyukakyuka, oleeta otya abantu abavuma struggle? Kyekibuuzo ekisooka. Ekyokubiri, omuntu agamba nti oleeta nkyukakyuka, ogamba otya nti gwe ate olina ekibiina ekikyo? Eyo ebeera question mark. Ekyokubiri, omuntu agamba nti oyagala nkyukakyuka, ate otandika otya okuvuma abakulembeze b'ekibiina? Eyo question eri awo. Kati obuterumya mutwe n'obuterumya ki kibagenda mu maaso, njala bategeeza ndi mu kunoonyereza okwange privately ku pages ezimu zikola live, naye gwali eyo ng'okyagenda okulaba Facebook page ezo live ne zikulumya omutwe mu inbox z'abantu, temugende bugundi yayogedde gundi. Aa, kyangu nnyo, unfollow and block. Ensonga Kyagulanyi yagamba nti okuggyako ng'omuntu ali ku Facebook ayongera, bw'aba atolako togendayo. Kibalemye okuyiga. Temuddamu genda ku pages muva Robert Kyagulanyi Ssentamu, temuddamu genda ku pages zisuula abakulembeze ba NUP. Tukimanyi nti ffenna tetuli batuukirivu, n'abakulembeze baffe abamu si batuukirivu, naye azaala ekibi akiwongerera. Bw'ozimba ennyumba n'etonnya, togimenya, onoonya wali bituli n'obizibikira. Nkiddamu, bw'obanga oli muzimbi wa nju nga wazimba ennyumba yo netandika okutonya, tomenya mmenye, onoonye wali ebituli n'oteekawo pati, n'oddamu ne weegeka oluba ne weebaka, so si kumenya bumenya nnyumba ng'ate n'ezigenda ogizimba togirina. Do you copy that? So please, mwegendeze nnyo page zemulaba, mugende mu maaso nga mugamba ebintu ebirina okwongera ku struggle, so si ebigitoolako. Ndowooza mumpulidde bulungi. So ekyo tebabalya ssente, era tebamuntu addayo kuli bagenda ku page yonna ng'erumba eza Robert Kyagulanyi Ssentamu oba ng'etyobola ekibiina kya NUP, kubanga tukimanyi page nyingi nnyo eziri mu kulumba n'okwonoona ekitiibwa kya Kyagulanyi Ssentamu. N'enjala mukitegeere nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ye mukulembeze yekka asoose mu opposition okuba nti anyenyeza Museveni to the extent batandise n'okuleeta ennyonyi ozibalaga mu Kampala. Kyali kibaddewo ku regime yaani? Njala babuuza. Tubadde mu ebbanga ddene nnyo, emyaka 35. Kalulu ki kamwali mulabyeko tanka mu Kampala? Kalulu ki kemwali mulabyeko amagye nga buli nkulungo kwekali? Kalulu ki kemwali mulabyeko ng'ennyonyi zeebungira mu bbanga okumala ewiiki nnamba? Kati njagala bakola ekintu kino. Ako akanyonyi akamu kannamunkanga akaleekaana ng'embeere ng'ezitulika amafuta ge kavuga okuva gye kagenze ne gye kakomyewo, kanywa miliyoni olunaku lwe keetolodde, kanywa miliyoni amakumi aga. Nkiddamu, kati obunyonyi bubadde busatu obubadde buleekaanira, ze miliyoni meka olunaku bwe bwetoola okuvuga? Kitegeeza bali mu panic. Kati gwe ali eyo ng'ogamba simanyi ngoberera ono, simanyi ono atyobola, please, abo mubaveeko. Ekintu kyonna ekitola ku struggle, oyo si munnaffe. Bambega bangi nnyo ku social media. Awo sigenda kirwako, ŋŋenze mu maaso. Era njagala musooke mulabe Yosef Tibahabula, mutabani wa Kalekezi, bwe yabadde ng'ayogerako eri babbi banne ekyankwanzi. Yagambye bino ebintu babikola nga mutegeera. Yasooka n'agamba nti mumanyi ba MP nti ye bulijjo mbawa obukadde 300 mu obukadde 20 okugula emmotoka ez'obwa MP, naye ku luno ŋŋenda bba obukadde 2. Kitegeeza economy, ssente teziriiwo, bali mu panic. Bwe yavudde awo n'agamba ba MP bonna, bo MP bonna bagenda basalako foreign trips, bagenda kuddayo kugenda bweru. Buli omu yakubye ne baga tekisoboka, tulina okugenda ebweru. Njala kubuuza ba MP, Munnayuganda ali ekannamusabala, Munnayuganda ali Ekijonjo enkuke, Munnayuganda ali Ettanda, Munnayuganda ali Egomba, yakulondako okugenda mu Amerika, yakulondako okugenda Bungereza, kugenda Dubai, oba yakulonda kukubeera ku nsonga ze zewaka? Ba MP mulekerawo tusiruwalirako, mubaleemu ababalonda amagezi. Bakuzaala mu Uganda mu kifo ky'okukulaakulanya Uganda efuuke ng'ensi z'olagamu, muli omukalula maaso g'ente esala kolansi. Mutusobedde okujja nga namwe mugaa temwatusala magenda namadda. Tosobola kuŋŋamba nti Uganda ebyobugagga byerina na buli kimu kyerina. Mukirya mbuli nsimbi ate mugende mulabe ensi ennungi. Ensi ze mugenda mubanyinizo bazirwani ne mutandise kutambuza mpumumpu muli mukulyasereza muwa musolo. Kyemukola kiki? Please. Uganda nsi erina buli kimu. Omuzungu bw'ajja mu Uganda ku bibwayo bweyagala toyagala kuvaawo kati ate gw'ogenda mu Amerika. Lwaki temutereza ngalabi zammwe? Omuwarabu bw'ajja mu Uganda n'awuliza empewo erimu tayagala kuvaamu gwe ate ogenda Dubai. Mwana abaloga. Gwe kennyini MP mulya nkuzibwa ne mulya buli kimu ne mulwa ne mugenda Nairobi okubajjanjaba. E Uganda amalwaliro bagazimbawo gasenguka oba enjuba ekyuka. Gw'owoza ki buli alwala agenda Kenya oba agenda mu Amerika agenda Turkey agenda India. E Uganda ettaka bazimbako amalwaliro gasenguka oba kiki? Ba MP mwemuuzeeko. Mwe mwandibaddemu ekyokulaba oba oli wa NRM oba oli wa FDC oba oli wa UPC oba oli wa NUP. Musooke mukufa kasinge ku Uganda ng'ensi buli kimu tukirina. Naye ensi mugirese etandika okufa ttogo olw'okuba mwagala nnyo okugenda e Bulaaya. Bulaaya teri kiriyo. Ffe we are struggling to force this struggle so that we can return to our motherland. Because Uganda is the most beautiful and wonderful world country on the planet Earth. Yensi esinga obulungi. Erina green, erina abantu, erina natural resources, erina buli kimu. Naye n'otunuulira abasajja mugenda genda mu yuna, simengenda genda musula mu hoteli, ssente z'ogenda ospendinga mu America gwe MP ali mu kuwakana mutoyagala genda mbafudde nako sigenda bbalwako. Ntandise bwe nti. Alright, kati vidiyo etandise. Munansonyiwa luli mbadde nkumyemu omuliro kamala n'okunywa ku tuzzi. Aya basi. Tutandise vidiyo entuufu. Njala muntagingire Yosef Tabasira mutano wa Kalekezi first family yonna yonna. Muntagingire abakulu bano. Njala muntagingire Gerald Sendawula, John Kawanga, Moses Ali, Jacob Asimwe, Pecos Kutesa, Kakoza Mutale, Jeno Guti, Jeno Katumba Wamala, Captain Francis Babu. Njala mbatagingire ku vidiyo eno. Nkiddamu. Njala muntagingire Jeno, njala muntagingire Gerald Sendawula ono wa NRM, muntagingire John Kawanga ono ndoza we Masaka, Moses Ali, Jacob Asimwe, Pecos Kutesa, Kakoza Mutale, Jeno Guti, Katumba Wamala ne Captain Francis Babu. Kuba kati ntandise video entuufu. Ntandise bwe nti. Eggwanga eriyitibwa erya United States of America lye bayita USA lyagambye Museveni nti ebintu by'okulayira wandibadde obyesonyiwa era biveeko nga Nassibo yeesamba engalabi ng'ennaku z'omwezi 12. Olw'ensonga ebintu byonna ebyava mu kulonda ffe tetubimanyi kubanga bya kiyaaya. Ebintu by'okwerayiza okola nsobi kubanga tugenda kukuteekako ne natti ng'ojja kuba tolina nawo siza, naye olw'okuba nti Museveni emputtu yayonka nnyonke ate ng'akitya nti yandifuuka nga Frederick Chiluba bwe tufaananya amannya eyafugako eggwanga lya Zambia oluvannyuma lw'omukunkula omukono mu kibya, baamubuuza obuzaale bwe obuva n'obuddo nga talina w'agenda bwogerera. Ekyavaamu omwami ono yavunaanyizibwa emisango gy'okuvuga ensi nga si munnansi. So nno n'olw'ensonga eno omumpembe Yosef Tabasira mutano wa Kale bamugambye nti kimenya amateeka okwerayiza era togeza n'okikola olw'okuba nti alina abawumbatuutu banne abamuwaga olw'okuba balina obumu ne batamanya nti emmundu eri abaali bazirinako era nakyo kintu kibalemera okutuusa kati gye bali gye babaziika ng'ennyindo gye zirembekera mukoka. Omwami ono emputtu alina nnyingi n'okunyoomanyoma akanyomonyoma akamunyomesa asula mu nju ye n'okuba nti bantu banne bamulabudde ebiseera ebisinga agaanye okuwulira. Ye kennyini yeeteekerateekera mbu agenda kwerayiza ennaku z'omwezi 12, naye nkubuulira ennaku zino engeri gy'atunulamu ne gy'afaanamu tasalikako musale wadde ajja mu public n'abalimba mbu yasinga okwogera. Ekituufu kiri nti ono mukulu yasinga okutya. Ngenze mu maaso. Ensonga za Hamuzi bategeezezza ne mbategeeza eyo diversion mugireke, although omusango guli mu kooti naye it's a kind of diversion kuba bagipanze okuteeka stunt ku social media mbu abagwira. No, it's all about funded and diverting people ku bwe kigenda maaso kubanga bakimanyi bulungi nnyo nti embaluwa gano gaba gatuuse. Mujjukire buli information gyemba wano baba bagifunyeko dda copy mu State House Entebbe. Kati ntandise bwino. The truth and the fact is Muhoozi Kainerugaba, the so-called the son of Museveni, is wanted by the International Criminal Court by all means on charges of human rights abuse, kidnap and murdering Ugandans. Nkiddamu. Muhoozi Kainerugaba, the son to Salim Saleh, including Museveni, is wanted by International Criminal Court for the charges of human rights abuse. Era ewiiki ewedde yennyini gye tukubya mbaga, ekiwandiiko kibakuntumye kyafuluma, era mutaba kitaawe omuto Yosef Tabasula, mutano wa Kalekezi, kitaawe ekiwandiiko akirina, ne Muhoozi yennyini ekiwandiiko akirina, nga bamwetaaga ku misango egy'okutulugunya, okutta n'okuwamba Bannayuganda n'okwenyigira mu bikolwa ebimenya eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Uganda. Ono agenda kuvunaanibwa emisango gy'atamanyi bungi, era ekiwandiiko kibakuntumye essaawa era kigenda muyitako nga bamwetaaga ng'omuntu annyonnyole. Wano we nakugambira Muhoozi, ne nkugamba ku myaka gya 47 twali tulabye abanene emirembe engalo, okyali mwana muto, olina future. Ne nkugamba ebintu kuba mukulu ku video kuno kwoli. Ne nkugamba nti ebintu by'okola weesimira bunnya, ebyambalo by'oyambala n'amajoolo ge bakuteekako ne rank zikumenyera bwere n'okukuwaga, osigala oli muntu, you still a human being. But praising yourself that you a murderer, you a murderer general who doesn't been giving, who is not advisable. You are making a mistake. Nenkugamba omala biseera. Nakugamba tolifugako Uganda even a single day, nenkugamba. Nenkugamba Muhoozi, at your age, stop your nonsense, stop kidnapping Ugandans. Kubanga ne bw'onookikola, Bannayuganda bangi nnyo, you can't finish all of us. Naye nekikulema okutegeera, nenkugamba lekerawo okutta Bannayuganda. The world is watching. We are in the digital era. We are in the digital era system whereby someone can capture video or a photo or a standstill photo n'akisindika mu office yona wayagade ne batandika okukolako file. It's not what is taking place right now. I've been informing you, stop kidnapping Ugandans, stop killing them, or enough future to hold, but you fail to understand. Kat right now bakutaddeko ekiwandiiko kibakuntumye. You can't lead any Ugandan kubanga ogenda facing charges. Fun enough, all the International Criminal Court balina evidence ezikulumika mu maloboozi, mu bifaananyi ne video ng'odalinga okutta Bannayuganda. Safe houses zengendo bagamba wano mugenda kutya. Kati Muhoozi, olw'okuba International Criminal Court yamutaddeko ekiwandiiko kino, kyovula mwalabe diversion nyingi ez'ettaka ez'abano simanyi ani naani nga bazitaddeko simanyi ano zonna bazitaddewo okubuzaabuza amawulire gano. The fact is ono bamwetaaga ng'omuntu, era summons ze zaatuuse dde wakitawo azirina. Kati the problem is Museveni kuno mmanyi koli ne mukazi wo Janet Kembabazi, and this message goes direct to Museveni. Last week, as we were approaching on the weekend, there was a mission of assassinating you, Museveni. Museveni, last week eno gyetukubye mabega, during the weekend badde bagenda kutta. Ani abadde agenda okutta? Mutabani wo yabadde mu lukwe, Janet Kale Kayihura, be babadde mu lukwe bagenda kutta bakole Chad we, era emission yabaddewo. Nkiddamu, Yoseri Tibahabulwa Lutabayisirwa, mutanu wa Karekyezi, wiiki ewera togenda sula ku nsi. Mission yadde bagenda kwettira era nga tennavaawo. Nakigamba that this is the third time nga nkuinforminga. Your own family is going to assassinate you because now you are area, oli liability gye bali, oli kizibu gye bali. One, tokyalowooza. Two, tokyalina gyobatwala. Three, gwe kennyini otya, tomanyi gyoyinza genda. Kati baagala kujja bakole ekya Chad, naye but unfortunately tekyaleese obuzibu. Kasita ICC yafulumiza criminal summons zino nekikyuka, whereby ndi Muhoozi gwe bali bafrontinze okujja taking over as a military chairman, bwe yamaze okufuna summons zino zammazemu agamanyi g'ekisajja. Era sirowooza nti wiiki eno yonna newedde yawujjiza ku kiwojjolo. I don't think so. Era kati omwegwanywa kulabika ayagala kunywa gwa Nile Breweries gonna agumaleyo. Nkiddamu, mission yabadde Museveni wiiki ewedde nga tumaliza ku wiiki wala tosula ku nsi. Janet mukazi wo, Salimu Sale, Muhoozi kennyini, Sam Kutesa, ekintu kino mwakiri ne Kale Kayihura babadde bagenda kujjawo ngera military commission badde bakikoze. Nkimanyi information gyenkuwa wagifunyeko information, kubanga summons za ICC bwe zaleese obuzibu, Muhoozi ne bagamba katasobola ate kufuuka chairman wa commission egenda okuduumira amagye. Kati nekiba confusing. That's why kati muli mu confusion. Kati wano wenjagala okulaga to prove you nti international community, era international community ne International Criminal Court zina evidence zammwe n'obujulizi. Kati wano wetutandikidde, wano wawano ku summons ezakuweereddwa Yoseti Bahabula Otamani wa Karekezi ne famire y'okutta Bannayuganda. International Criminal Court ne some international organizations is investigating ku Uganda ku human abuse, human rights abuses. Wetwogerera Museveni oba njala tegeeza Bannayuganda, nibadde mukimanyi nti Uganda ng'eggwanga lirina torture chambers 4322? Do Do you copy? Nkiddamu, mu report eno eyafulumye egamba nti Uganda ng'eggwanga, Museveni ne famire ye balina torture chambers ebikumi 4322. Museveni and his first family, they created 4,322 torture chambers countrywide. But funny enough, these people, they have been hiding all these torture chambers countrywide. But most exciting, or the most diverting news is that only in Central, that is the Uganda region, there are 1,721 torture chambers. But in Uganda, we call them safe houses. Nkiddemu. Museveni okuva lwe yava mu nsiko mu 86 yajja ne tactics egamba nti n'okubanga mbega n'okubega Bannayuganda okubanga mbatuuse bali. N'ateekawo ekibinja kya ISO, ISO ebegera wabweru wa ggwanga. So buli mbega ali mu nsi gye mulimu agaba butwa, oyo ali ku akawunti ya ISO, External Security Organization. N'ateekawo CMI, ekyo CMI yebega amagye gonna mu Uganda. Ebega poliisi, ebega amagye, ebega poliisi, ebega military, ebega UPDF, ebega prison, eyo gye bayita CMI. Then tugenda ku ISO, Internal Security Organization, eyo yebega Bannayuganda bonna mu Uganda wonna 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 yebabega. Mu bano mulimu abantu abategeera n'abatategeera. Ky'ovula nti ennaku zino abalalu bangi nnyo. Njagala bategeeza Bannayuganda mwenna w'owangaalira, kasita olaba omulalu gw'obadde tomanyi, tobuuza, oyo mbega. Ebifaananyi twabibawadde, mwabitegedde. Buli mbega gw'olaba mu Kampala, Wakiso, Mukono, Ntebe, Mityana, wa bambega beeyongedde obungi. Remember some time back, I used to inform you that all those mad people you saw on streets, they are not mad people. They're on duty and they are well paid. You might see him as a mad woman or a madman, but he earns more than what you think, or he earns more than what you earn. Oyo omulalu ayinza okuba afuna 4 miliyoni omwezi nga gw'ofuna 28,000. Who earns more? Nkiddamu, abantu bamulaba ku streets mu bibuga ebyenjawulo mu balalu, maama nnyabo, abo bafuna ssente empitirivu nnyo, bafuna 5 miliyoni okudda waggulu. Balina recording gadgets ezirecordinga amaloboozi, ezikuba ebifaananyi n'ezirecordinga video, balina ne smartphones. Abemulaba balalu. So njagala bagamba bali bonna musanga mu kibuga e Kampala, Mukono, Wakiso n'Emityana wonna, bonna si balalu, bonna bakozi ba gavumenti be bakola mu kitongole kya ISO. Muno mwe muli aba boda, mwe muli bakola mabaala, abakola mu restaurants, abavuga taxi, buli wamu ISO weeri. W'oyagalira ISO weeri. Ne ku byalo bakyama ne bamba ISO, aba defense bamba ISO. Kyova nti buli gombo, buli parish eriko ebyokwerinda, egombola liko ebyokwerinda, ne ku district kuliko ebyokwerinda, kota ne ba RDC bonna bakolera ISO kubanga president representatives. Ndoza mukitegedde bulungi. So ndoza mukitegedde bulungi. Kati eggwanga Uganda, Museveni okuva lwe yafuluma ensiko yateeka ebitongole byo okumukettera okwenywereza mu buyinza, era abadde akimasitalinze bulungi until Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'azze n'amu exposinga. Ezo ennyumba zemulaba matiribona eziri mu Wakiso, Kampala, Ntebe, zonna ezisinga obungi wansi underground zirina safe houses and torture chambers, era ng'ezo zonna ezimu zirina baministers, bamemba ba parliament, ba RDC n'abantu ba individual abakola emirimu gya gavumenti. Ennyumba ezo batokyalingiramu abantu. Nze ekibaga information nga ngibawa. Ne bamemba ba parliament ba NRM balina torture chambers ezaabwe ku bwabwe. Kati wetwogera ku biwandiiko byafulumiziddwa IC, International Criminal Court, Uganda erimu torture chambers 4322 bweddu, naye mu Buganda mulimu torture chambers 1721. Imagine. Awo sigenda kulwawo, ngenze ku nsonga endala. Tugenze ku kitongole kye tuyita International Human Rights Concern. Bano bo balina buli kintu kyonna ekyetaagisa ku bujulizi obulaga nti akalulu akaggwa akomwe ennaku z'omwezi zaali 17, 17 omwezi ogwa January. Ekitongole kino kirina obujulizi obuli mu bifaananyi, obutambi, maloboozi nga biraga nti omumpembe Yosef Tabasala mutabani wa Kalekezi ye pulezidenti wa Uganda. Bannayuganda balonda Robert Kyagulanyi Ssentamu. Balina amaloboozi, obutambi obutambula, ebifaananyi ebiyimiridde, still photos, era balina obujulizi oba ba returning officers. ba polling agents n'abantu ssekinnoomu ababa obujulizi obulaga nti Museveni tebamulondangako, era balina obujulizi obulaga nti Museveni teyalondebwa mu butuufu. Era bano bawandiikidde Museveni bamugamba okwerayiza okola nsobi olw'ensonga abantu tebakulondangako, balonda Robert Kyagulanyi Ssentamu nga mukama waabwe, so ggwe okola nsobi, tulina obujulizi bwonna. Amagezi ge tukuwa, okunoonyereza kwaffe kwawedde, twetaaga oba nga teweerayizza tugenda kussawo okulonda okuli free and fair, nga temuli magye, temuli poliisi. Tuteekewo okulonda bannayuganda baddembe beesalirewo mu mirembe nga temuli mu kuyiwa musaayi okuba omuntu essasi, balonde mukulembeze gw'oveeko owummule emirembe nga tekuvunaaniddwa musango na gumu. Olw'okuba nti omwami ono alina emputtu, era kigambibwa nti ebintu bino byonna abigaanye, naye nga obujulizi bwonna ekitongole kino kibiina bakiyita the International Human Rights Concerned kirina obutambi bwonna okuva ku Electoral Commission, ku disitulikiti, ku parish, ku level, ebifaananyi n'amagye, abapoliisi, ababaki bonna, ba RDC, ba MP bonna abali mivuyo gino. Era ky'ova olaba buli bwa MP yenna akaba mbu ayagala kudda bweru tebakyasobola kufuluma kubanga abasajja baabeetooloola dda. Ngenze mu maaso. Ekitongole kino kigenda mu maaso ne kigamba nti bo baaliwo obulindaala singa ebintu byonna bigaana okuddawo okuteekawo emirembe, kubanga bo bagamba nti balondodde Uganda bukyanga ebeerawo, tebalaba nko Uganda ng'efunye emirembe, ate nga Uganda erimu abantu abayigirize, naye abasinga obungi bagidduseemu nga bakooye obuvuyo n'okutta abantu baabwe bonna n'okubatta. Kyekibatutte okugenda okuwangalira ku mawanga ag'ebweru, so nga ate si kye bandibadde baagala. So nno kyo kigamba nti okusinziira ku lipooti gye kiraba n'ebintu ebiyinza okwolekera eggwanga erya Uganda, kyandibadde kyadivayizinga ekitongole, kyandibadde kyadivayizinga Museveni ne banne balekere bannayuganda nga bwe basala nti balumba Kyagulanyi Ssentamu, bateekewo okulonda oba bazzeewo ebituufu ebyali mu kalulu ako babibale bulungi nnyo, abantu bafune emirembe gyabwe nga temulimu kuyiwa musaayi, kubanga buli muntu ddembe lye okweyagalira mu nsi nga tattiddwa. So nno Museveni ebbaluwa ezo zonna wazifunyeeko, era kansubire nti zijja kuba wazifunye bulungi nnyo kubanga kopi ffe naffe tuba twazifunye dda. Kati ngenze mu maaso. Kati wano wali okulya n'okukomba essowaani, era buli aliyo ng'ogamba nti ndi MP ngenda kulayira, simanyi ndi chairman wa C5, simanyi Museveni ngenda kulayira, wandirayirira mu maka go kennyini wa mu kitanda kyo. We twogerera katugenze bwe tuti. Eggwanga lirimu erya Amerika lyawandiikidde ebitongole bino wammanga okubalaga nti tebali serious. Amerika yawandiika ekitongole kye bayita International Monetary Fund, kye tuyita IMF, newandiikira ekitavu ky'ensi yonna kye bayita World Bank, n'ekitegeeza nti nno banoonyereze ku bittavu ebyobugagga byonna eby'abantu bannabyabufuzi abaali bakozeddeko mu ggwanga erya Uganda mu myaka 35 bukyanga Yoseri Tabasira mutano wa Kalekezi ajja mu ggwanga lya Uganda ofuga. Nkiddamu, eggwanga erya Amerika lyawandiikidde International Monetary Fund IMF ne liwandiikira World Bank ne libategeeza nti bakooye obuvuyo obw'okutta abantu n'okuwamba abantu wepo n'okwona ensimbi z'omuwa omusolo nga babba essere bazitwala mu mawanga g'ebweru okugulamu ebizimbe n'okuziteeka ku bittavu byabwe ne zibeera eno. Kati IMF Amerika agitegeezezza nti temugenda kuwola Museveni wadde 101 bwe kiti, neyategeeza na World Bank temugeza ne muwa Museveni wadde 101 n'ekiti, era ne bategeeza balondoole ensimbi zonna eziri ku akawunti zaabo bonna abooluganda abakola b'emikwano abakwatibwa ku Yoseri Tabasira mutano wa Kalekezi oba mwana oba muzzukulu. Era netegeeza ebitongole bino wammanga ebiri mu Europe okunoonyereza ku famire zaabo abantu bonna nga bwe nabagamba wiiki ewedde, batandike okukolebwako empapula zaabwe zibatikka okubazza ku nsewo yaabwe, era nga n'ebyonna ebintu bakoledde mu mawanga ago bigenda kukwatibwa biddizibwe eggwanga erya Uganda, ng'era bwe kyali kye baakola omugenzi Sisoko Mobutu wa Zabanga eryafuga eggwanga erya Zaire. We twogerera, bw'oba oyagala okuprovinga ekintu kino, gwe munnayuganda ng'oli MP ng'owagira Museveni, oba oli wa poliisi oba oli munnamagye, genda osabe visa ya Amerika oba eya Bungereza ogende mu Europe. Waliwo ekirala ekijja. So IMF bagitegeeza. Kati neebuuza Matayo Kashaija n'ono munno omubbi ono Munyarwanda, simanya ani ono Minister of Finance ajja buli lunaku n'asaba supplementary. Mugende musabe ssente mu IMF, musabe ssente mu World Bank, mujja tegeera nti ensi yabakooye. Kati we twogerera kirala ki kino, mwenna abooluganda abakola b'emikwano ababadde bawagira gavumenti y'omumpe Yoseri Tabasira mutano wa Kalekezi ne ba officials bammwe mwenna, bakimanyi bulungi nnyo nti buli muntu yenna ali related ku muntu eyakola ekikolobero ky'okutta n'okuwamba n'okutulugunya bannayuganda ng'oli mu mawanga g'ebweru, ensimbi zo zigenda kukwatibwa, ebyobugagga bigenda kukwatibwa n'amayumba gonna ge mwagula mu nsi ezo, si nakindi mugenda tikkibwa ku nnyonyi mukomewo mu ggwanga erya Uganda. Ekyo kyo nakyo mukitegeere bulungi nnyo nti bagenda kukikola, era temwebuuza kiki kigenda kuddibwako. Ekyo nga nkimaze, ngenze ku nsonga endala. Kati Bannayuganda mwenna mukubiriziddwa mugende ku mutimbagano gwa Twitter, mutandike okuteekayo obujulizi bwonna bwe mulina obw'entambi ezitambula, obw'ebifaananyi ebyava mu kulonda nga ne wiiki eno tennaggwako. Nkiddamu, kwata Twitter account yo, postingako obujulizi bwonna obw'obutambi obutambula obwava mu kulonda, n'obujulizi bwonna muteeke ku Twitter accounts ezeggwa, muziteeke ku International Criminal Court, muteeke ku IMF, World Bank, UN, International Human Rights Concerned, International Human Rights Commission, muziteekeko nga muziforwardinga, muwandiikako statements entuufu. Buli lunaku mukikole on daily basis. Bano abantu baagala obujulizi bwonna buggweeyo. So nja kusaba abantu ba NUP mwenna, abakulembeze mwenna, abaalonda n'abaalondebwa, please mu uploadinga evidiyo ezo ku Twitter n'ebifaananyi zonna, n'abakulembeze abali mu kwenyigira mu kuwamba n'okutta abantu during the electoral process mubateekeyo ku Twitter. Facebook musooke mugyesonyiwe, muleke ffe tukolereko live. Mwesonyiwe Facebook. Bw'obanga olimanyi bw'oli politician oyagala change, naye nga gwe otya okukuba embooko, otya okusiba ng'oli mu diaspora, oli waka, kwate simu yo, genda ogulawo Twitter account, tandika osindikako vidiyo zonna ezaava mu kulonda, obujulizi nga babba, bakuba abantu, basiba abantu, bawamba ba polling agents ne Byabakama bye yalangirira byonna byonna, mbiteeke ku Twitter account on daily basis. Eno wiiki tulina emu ne wiiki ejja, mubikole on daily basis, mubiteeke nga muteeka statement etuufu. Temutya, lino eggwanga lyammwe. Mulya bulungi, lino eggwanga lyammwe. Enanga zonna statement zeyakola ez'ekisiru zonna muziteekeyo, oba Kasinje statement yakola ekisiru mugiteekeyo, oba ono simanyi mukyala w'amagye ono simanyi ani Nalwaisi bwe yakoze statement muziteekeyo. Buli kimu kiteeke ku Twitter. Kati Facebook mugitulekere fe akolyako video, ebisigadde byonna mubitwale ku Twitter. Kati Twitter yesalawo buli kimu, kubanga Twitter ne Jesus osobola omusangayo, omusobola to mention, oba Katonda osobola osanga ku Twitter, kyotasobola kusanga muntu ku Facebook. So mukwate ebintu byonna mbitwale ku Twitter, mbiteekeyo. Tebakutiisatiisa, kubanga okuzaalibwa kumu n'okufa kumu. Uganda nene naye okusinga nze. Nze ndi kantu bwe kati nnyo ku Uganda. Uganda nene nnyo okusinga ggwe, naye tulina okulwanira future y'abaana baffe ne bazzukulu bammwe. So kati nze ndi ku Facebook ne ku Twitter kwendi. Kati mugende ku Twitter, tulwanire ensi yaffe for the first time. Temugireka Robert Kyagulanyi Sentamu. Era omuntu yenna ali eyo ng'ogasima Robert Kyagulanyi Sentamu azzaako ki? Gwozaako ki? Gwe walonda, gwonyigirizibwa. Kyagulanyi asobola okufuna access efuna emmere, gwasasula omusolo, kikyozaako? That's the question. Don't blame Robert Kyagulanyi Sentamu. Buli kimu akikoze, obulamu bwa butaddeyo, obulamu bwa family butaddeyo, bizinesi ze baziggala, akeesa lukyanga ya mutamiivu, buli kimu akikoze, emmotoka zonna ez'obugagga zonna bazitutte, bazitaddeyo. Gw'okolawo ki? Genda ku Twitter, teekayo buli bujulizi bw'olina, wandika byewandika, bisindike ku mutimbagano. Mbagambye mugende wa Fazili Mayanja lwakola Twitter broadcasting, mugende ewa Masaba Fausti n'abantu abalala abakola broadcasting za Twitter, abasomesa. So mugendeyo bulungi nnyo, babategeeze, babasomesa ebintu bino byonna. Gwe bakugamba okulumba, mumulumbe, ne don't abuse, just mukole counter attack nga mwajuwinga on issues, mujja bawangula. So kati ekyo nga nkimaze, ngenze ku kirala. So omuntu yenna ayagala okuprovinga nga obadde okolera NRM, oli member parliament, oli state operative, ng'obadde olina account mu any foreign bank, you can deposit your money on that account, but to prove you right, you can't withdraw any single coin on that account. Nkiddamu, bw'oba oli wa NRM, oli minisita, simanyi oli MP, simanyi simanyi gwogenda kwerayiza, simanyi ndi mwana wa Museveni, to prove you, you can deposit money on your foreign account, but it's very difficult right now to withdraw that money. Or as I speak right now, you can withdraw, but soon or later, within one week to come, kijja kuba kizibu nnyo okuggyayo sente zo wadde n'ekikumi. Even to claim your properties is going to be very difficult. So this is to warn you. Mwe mweremezeeko, mugenda suula eggwanga mu ntata ebyenfuna, whereby economic sanctions zijja. Kati ekyensimbi nkibage, buli alina property mu America, Bungereza, sime mwazigula money yane amye. Kati waliwo kye tuyita economic sanctions ezijja. To prove you to Museveni struggle eri for real. Kati twagala kusomesaamu, kankusomesemu ki ekiddako. One, the moment you force yourself to swear in, nga bakugambye to swearing in, economical sanctions ezijja. What are the economical sanctions? One, International Monetary Fund ne World Bank bebafuga sente mu nsi yonna. Singa tebafuga sente, singa buli nsi erina ekyuma kyekikuba sente. Naye olwokuba nti IMF yefuga sente, omuwendo gw'ensimbi ne inflation, sente engeri gyezitambula mu nsi yonna, that's why nti IMF ne World Bank bafuga sente. Wano mwagezaako kukuba sente z'ebicupuli nenzikuba nezifa zafire wagundi wasali musajja eziri eyo. Kati bagenda bakola kino. One, ekisookera ddala, bwe bagenda bateekako economical sanctions, kasita omala ne weerayiza. One, teri muntu kobere MP ng'olina erina ennyumba mu America nga wagigula ku ssente zo zebakuwa mpingo wa NRM, ennyumba toddamu kubanja. Ssente ze ziriyo, toddamu kubanja. Okulinnya mu America oba mu nsi yonna kijja kukubeerera kizibu. Ekyokubiri, ensi zonna ezikolagana America, kubanga America ye super power, zigenda gambibwa okudiringa ne Museveni okikola ku lulwo. Mukimanyi nti America emizannyo gyesinga okuzannya bagiyita economic war. Wano mulaba bayomba ne China, basiraba badiringa basubulagana ebintu. Bayomba na Russia nkyana eggulo, basiba basubulagana ebintu. Wano Uganda olwana ne Kenya, busome kasooli mufu ne mulwana ne mala wiiki nga muzimbye amatama ng'emba tewuta sopo ku kyoto. Kati kye bayita America omutufu nga kutteko, teri kyamaguzi kigenda kuva Mombasa nga kiyingira Kenya, teri kyamaguzi kigenda kuva kuyingira Tanzania nga kiyingira Uganda. One, bagenda ku blockinga all ports eziyingira mu Uganda ezingiza ebyamaguzi, nti Tanzania ejja kuba tekyasobola kukkiriza bintu byokuyingira mu Uganda. Togenda biisa Rwanda, togenda biisa Congo. South Sudan already wali blocked, togenda kuyisa kintu South Sudan. Kitegeeza bagenda kutekako economical embargoes, nti teri nsi egenda kudiringa naawe. Sente ogenda zijjawa? One, okutegeeza nti bakutandise ddira gakutokota gakubugumya. Toto yakugambye eki? Amafuta abaguza Toto. Toto yakugambye eki? Nze ndi wano, I'm just watching. Toto yakugambye eki? Toto yakugambye eki? Toto yakugambye nze dealings withdrawings, kuba bali bagenda okumpa sente nzijja mu World Bank ne IMF. Baŋŋambye amafuta ga Uganda, sente zonna ezigavaamu ziri mu kutta bantu. One, ziri mu kutta bantu, bawamba bantu. Ekisooka, sente zaba individuals, corruption, alinga corruption. So kati ekitegeeza Toto yakivudde mwana gogenda oguza amafuta n'amafuta gennyini. Bagenda kugamba n'endagaano ya Tanzania nammwe bagenda gisazaamu. Ogenda gaguzaani? Tolina ekyo bayita economical embargoes zigenda tandika. Werayize, ffe tetulwana naawe, naye Toto yakubuulidde, Toto yakitaddeko. Ogenda gaguzaani? Era mwe ba MP abali beekubye emizimbu, simanyi Uganda tulina 15% on oil, okujja nga mmwe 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 ba MP mmwe, naddala mwe ba MP abadde mu parliament eno efuluma, kyemukoze Uganda enkoko ekikola bazzukulu baayo, naye mujja kiwulira mu nsawo yammwe. Kyemukoze Uganda mujja kiwulira mu nsawo yammwe. Mwe muyinza okulowooza nti muli bulungi, naye mujja kiwulira mu nsawo yammwe. Kati awo nno saagala kulwawo genda ku nsonga endala, olw'okuba nti mukitegeddeko nti ne Toto yennyini ekivuddemu. Mugenda kuzzaako ki? Kubanga sanctions ezijja tezigenda kubeera nnungi. Wadde otwogerera essaawa zino, mwenna abaagula ennyumba ebungereza, wawa yonna property zammwe zigenda genda worldwide, zigenda genda ate ne visa temugenda kuddamu zifuna, n'abaliyo bennyini bagenda batikka. Waliwo bagambira nti dynamics zakyuse, economic and political dynamics zakyuse. Museveni abadde ayina betuyita, abadde ayina abantu be babadde babayita ba lobbyist, babadde balina mu nsi yonna nga basasula omusimu mpya n'omukadde. Ba lobbyist already abasinga obungi batandise okidduka mu lw'ensonga bakira nti ekyo kivundu nnyo. Era nga wetwogerera, dynamics zonna eziraga ebyobufuzi n'enkyukakyuka nti ne dictatorship egenda kugwa mu Uganda, ba lobbyist abasinga obungi bakivuddemu, nga n'amawanga agasinga obungi. Njagala bagamba mu wiiki emu nga ne Museveni tanalala, European Union bange egenda kuyisa ekiwandiiko kyayo ekitegeeza biki ebigenda okuddako. America yo yakoze dda decision. Bungereza ntegeddeko nti wiiki ejja bagenda tuula bakole okusalawo kwabwe ku nsonga za dictator Yoweri Museveni, olw'ensonga nti katta kyaswaza wabula awunya buwunya. Museveni owunya, jajja owunya, naye ate kati wasiridde busirito kyawunya. Walabako ku firimu gye bayita Tears of the Sun, omwali omutwakaavu n'omunyiikaavu. Kati fe ate bwe wabba ne weerayiza, ffe tuli basanyufu nnyo. Kati gwe oli mutwakaavu, famire yo nyiikaavu. Atalaba ku firimu gye bayita Tears of the Sun, bagizanyireyo mu Cameroon, ku border ya Cameroon ba Nigeria, kwalimu omusajja abaddugavu ng'omutwakaavu omunyiikaavu. Kati Museveni munyiikaavu, famire batwakaavu, kubanga buli kimu tebakitegeera, bwe kibakwatako kyonna kifa, kubanga basajja Baboyi mulinga abataasoma. Politics is all about ideas. There is no need to kidnap and kill someone. Nobody has a right to kill. The only person who has a right to kill is God. And even courts of law. But after proving that you are guilty, but someone orders to shoot and kill, as if for you are immortal, you can't be killed, you can't be die. You can't die. Museveni muwunya ne gavumenti kyammwe. Kati zino sanction ezituuse zonna zitandika okutwakaala. Kati gwe oli mutwakaavu, abaana famire yonna nyiikaavu ne bano bonna okumanya ate muli banyiikaavu. Kati nakano kakababuulire, njagala mugende ku Twitter account zammwe, muŋŋendere ku gavumenti ya Israeli, ku Twitter account ya Benjamin Netanyahu, mumugambe nti ssebo w'ekitiibwa omukulembeze wa Israeli, tukusaba n'obuwombeefu, omukyala gwe walonze okubeera nga yagenda okukiikira mu ggwanga lya Uganda nga ambasada mubbi, mukondo, mufere. Oyo ono omuwala gwe bayita ani, Shatiz Muserule, mubbi, mufere. Be bamu abalina ssente z'eggwanga zonna ezisinga obungi. Mugende ku Twitter mumutereyo history ya Shatiz Muserule ne kitaawe. Kitaawe Worldwide bamunoonya, ye bali commandinze. The reason is nti Museveni kati watandise okukozesa abaana baabwe okubateeka nti bebagenda otandika okutambuza property zaabwe upload. So you need to block this with immediate effect. Bakyusizaamu, bakimanyi sanction zigenda bakwata bonna. Kati bakoze balina ka backup ke bakoze kalwa. Sam Kutesa yakitandise. Kati yadidde business zonna eziri abroad nga talina ngeri gyagenda zimanagingamu, n'agamba no, kantekeyo mutabani wange ono alinga empuku, alinga ennyanga z'ettanda, ntekeyo ne muwala wange Shatiz Muserule. Kati njagala mugende ku Twitter handle ya parliament ya Israeli ne Twitter handle y'omukulembeze wa Israeli Benjamin Netanyahu, mutegeeze nti yalonze omuntu omukyamu. Mumutegeeze nti history wasoma kitaawe yabbe Uganda okuva mu lukwago mu myaka gy'ensanvu up to now, nga ne kyeyasembayo okukola ekive ku international scene baali enguzi yakakadde kamu mu America okuyisawo deal nga ono Sam Kutesa akyali chairman wa UN. Mukibategeeze kati ono omwana olw'okuba nti Sam Kutesa bamuteekako embago babbye eggwanga, kati yalese muwala we omubbi abadde babbanga ssente z'eggwanga n'amufuula Israeli mu appointing abeere ambassador waayo, basobole okuba nga basobola okumonitoringa ebyobugagga byabwe. So mukitegedde eyo, mugendeyo Shatiz Muserule mumuteekeko buli kimu ekisoboka, mukimuteekeko kubanga bonna babbi. Teriyo bantu bala basobola okufuuka bambasada. Olwo ye MP ye board of directors wa company za Kuteesa, olw'okuba nti ziri abroad kabalese ono yabagendayo. Kati mugende mu Oman, mugende ku Twitter handle ya gavumenti ya Oman, mulumbe president ne parliament ye, mubategeeze twategeddeko nti mulina omu ku mwana w'omukulu mu gavumenti gwe mwawadde okufuuka ambasada wa Oman mu Uganda. The same family y'ababbi abamafia, amannya gaabwe makyamu nnyo. Mubagambe nti bano abantu balina ekizibu, bamaze okubba ssente z'eggwanga, bazitadde abroad, eggwanga lyavu nnyo. Kati bagezaako abaana babafuula ba diplomats so that bafuna free movement, kuba diplomat tomala gamukwata. Naye kati bwe mubategeeza nga obudde bukyali, bagenda bateekako embargo ne sanctions, basigale mu Uganda nti gye baagala nti nfu tugifiiremu ffenna. Mukitegedde bulungi? Kati badidde Sam Kutesa yakitandise, bateekayo abaana baabwe babafuule ba diplomats, bo basigale nga batambula ogenda okumonitoringa emaali zaabwe zonna mu nsi yonna, bo olw'okuba tebakyasobola kutambula. Kati omwana w'omusota gubeera musota, era akasota ne bakava mu kisunku kalumirawo, kaba n'obusagwa. Kati ono Shatiz Muserule ne mwannyina bonna babbi, bonna bafere, the international mafias. Embwa ezalambwa ne bwegisangira nesigala ezalambwa, tezaala mbuzi. Shatiz ne mwannyoko muli babbi, ne muganda Odrek, no, ne muganda Odrek Lwabogo atunda ebiwoowoolo, emitima, yebwasimanya ensigo z'abantu, bonna babbi, muli batemu. Kati you can't represent those countries nga mulina history. Era ku references zembawa nti family yababbi, muteeko Odrek Lwabogo mwannyina mu Uganda tasobola kufuluma Uganda. One, atunda private, atunda gundi, atunda human organs ku black market mu nsi yonna. Nkiddamu, references muwa, mugambe Shatiz Muserule babbi ne mwannyina Odrek Lwabwogo first son in-law naye kennyini yenyigira mivuyo y'okutta bannayuganda nga basalamu ebibumba, ebiwoowoolo, ensigo ne babitunda ku black market. Eyo profile ejja kuba ewedde abantu bawadde ebintu ebyo. Era mutegeeza International Human Rights Commission nti Israeli ne Oman bakoze ensobi okuwa abantu bano Diplomatic immunity babafuula be bali president zaabwe, bakikoze mu bukyamu kubanga bano abantu batemu, babbi. Ngenze mu maaso. Okay, ngenze mu maaso. Kati wano nabagambidde mu ntagingire abantu bano ba elders ba NRM abatandikawo gavumenti eno, omuli Gerald Sendawula, John Kawanga, Moses Ali, Jacob Asimwe, Peko Geno, Peko Skotesa, Kakoza Mutale, Geno Guti ne Katumba Wamala wepo ne Captain Francis Babu eyali omember wa parliament wa Kampala Central. Ntandise bwe nti olunaku lweggulo ku ssaawa 8 ez'akawungeezi, abasajja bakulu ababeerako ko mu NRM nga bakagireeta, Museveni yabawadde meeting mu State House ne batuula ne bateesa ensonga. Mu bano okumanya ge mbanyubinyira mu meeting eri yatandise ssaawa 8, yawedde ssaawa 11 ez'akawungeezi. Mu meeting yadde mu State House, mu nsonga ze bateesezzaako, basajja bakulu bano abasinga obungi aba NRM bamugambye, "Mukulu Museveni, bwe twali tuli mu nsiko nga tulwana, twalina ensonga lwaki tulwana okuleeta eddembe mu Uganda, naye ebintu ebigenda mu maaso mu Uganda tebiwoomya ddigobe. Ekifaananyi ky'okizza ekibiina ky'ebyobufuzi n'ebyobufuzi mu Uganda bituuza mu myaka giri egyali myaka gy'ensanvu okutuukira ddala okuva mu gy'enkaaga, egy'ensanvu n'okutuuka mu gy'ekinaana we twajjira eggwanga ne lijja mu nvuba, naye tulaba gye tulaga." Ne bamugamba, okusinziira ku democracy or dynamics za democracy nga bwe zitambula, abantu baba balonze ne basalawo nti ono yalina obbakulembera, tubawe obuyinza bwe kuba be baalonda. Abakulu bano mwabadde Gerald Sendawula, John Kawanga, Moses Ali, Jacob Asimwe, General Pecos Kutesa, Kakoza Mutale, General Guti, Katumba Wamala ne Captain Francis Babu. Bagambye Yosef Tabasira mutano wa Karekezi, "It is better you sit down with the all opposition figures, but Robert Kyagulanyi Ssentamu is the head, so that we can make a peaceful transition to dissolve obuyinza abantu, kubanga basalawo balonda Robert Kyagulanyi Ssentamu." Nga manyi nti ow'empaka akunama esatu, empewo emufuuwa emugamba okunamya, n'agamba, sinnakunama." Neddamu n'emufuuwa n'agamba, sinnakunama." Bwe mufuuwa ogwokusatu, emwambulira ddala akapalire nga tekaliimu, ne balaba ekijjankunene. Ate nga bwe tugamba eŋŋombe egamba nti enkima gyekoma okuwalampa omuti, gyekoma okwolesa obwerere bwayo. Nkiddamu, enkima gyekoma okulinnya omuti, gyekoma okwolesa obwerere bwayo oba obulimmawa bwayo. Yosefu Tabasira mutano wa Kalezi gyakomye okubeera n'emputtu, gyakomye okugwa mu bizibu ebiyitirivu, nti ono takyabuulirirwa nga bw'ayitibwa Lutabayisirwa, Tibahabulwa. Ekigambo Tibahabulwa oba erinnya Tibahabulwa litegeeza nti omumpembe ono tawabulwa. Kyovala mu nsi yonna yalina ba advisor basukka 150, naye ng'ate yabawabula. That's why we are in the mess right now as we speak. If you ask yourself, how did we reach here? Someone said in 1986, 1980 that there was electoral violence which led him to go to the bush to claim the victory on behalf of all Ugandans. He waged a war against Obote's regime until all Ugandans came together and joined the efforts which led to Museveni claim the victory in 1986. But exactly the previous governments, what they used to do, it's exactly what Museveni is doing right now. This symbolizes that Museveni doesn't copy from the past. And he might be the same person who had been mixing all the problems since 1960s up to now. So omwami ono ebintu byakola exactly gavumenti ziri ezayitako zebikola. Bano abakulu bamugambye nti ekintu kyokola ekyokuwamba, okutta abantu n'okusiba abantu nga tebalinaako misango, n'ensimbi ezibbibwa mu gavumenti nga tezirinaako accountability, n'ensimbi ezeewolebwa nga n'eggwanga lituuse okuba nti lye lisinga okubanjibwa mu nsi yonna, nga ne banka tekyasobola kukuwola, kitegeeza eggwanga terina we liraga. Bamugambye bakulu bano, waayo obuyinza obuddize bannyini bo. Meeting eno yatandise ku ssaawa 8 ez'emisana, yawedde ku ssaawa 11 olunaku lwa jjo. Meeting olwayabudde, Meeting olwayabuse ku ssaawa 11, Yoseri Tibahaburwa mutabani wa Karekyezi Museveni n'addamu n'akuba amasimu gwe n'ayita meeting endala mu State House mwennyini mwe yayitidde Muhoozi Kainerugaba, Sabit Muzeeyi n'abantu be bonna abanyampi abaga nti bafuga eggwanga, ne batuula mu meeting. Meeting eno yatandise ku ssaawa 2 zennyini ez'akawungeezi, yaggwedde ssaawa 5 ez'ekiro amatumbi budde. Ne bakkiriziganya nti meeting abakulu ba NRM gye babaddemu, amannya ge mbasomeddeko wammanga, nti bano balabika basaaga ne bakyatamanyi. So ne basalawo abantu bano wammanga ababadde bawa Museveni amagezi baveewo nga tebalina gwe beebuuzizzaako, kubanga mbw amagezi ge babawa bo si ge gaabaleeta, kubanga tebalina gye balaga, bo bawangula akalulu. Era mu meeting eno yatandise ku ssaawa 2 dakika ssaawa 2 n'eggwa ku ssaawa 5, basazeewo abantu bano so kinnoomu baggyibwewo. So this is to inform all NRM elders who attended the meeting with Yosef Tabasura, the son of Karekezi, yesterday in the State House. You advised Museveni to hand over power to citizens of Uganda, which him and his family, they disagree with your resolution. So after you left at 5 p.m., Museveni called in another meeting with his generals and his first family. So they agree that all the advice you gave, all the resolutions you gave to Museveni, they are useless. And for them, they are less concerned about your resolutions. So they agreed as the first family and some generals that all the people who attended that meeting must be silenced or killed with immediate effect. So some of the people who attended this meeting, they were Gerald Sendaula, John Kawanga, Moses Ali, Jacob Asimwe, General Pecos Kutesa, Kakoza Mutale, General Guti, Katumba Wamala, and Captain Francis Babu. But among the people, you might ask yourself, why is that General Guti was mentioned in this assassination list? The reason as why General Guti is mentioned here is because General Guti last week stated that he can't release all NUP supporters because he get orders from Museveni. That means that man, he exposed Museveni on the international level. That's the reason as to why they've included him on the assassination list, because General Guti exposed Museveni by mention or by saying that for him, he doesn't have any law which allows him to release any no political prisoner. It's Museveni who give him orders either to release them or to stay in prison. So that's why General Guti came to this assassin. Oh, that's why General Guti was indicated on this assassination list. So now, the following people, please take cover whenever you are. These are the some of the Herda NRM leaders or some NRM legendaries, including Gerald Sendaula, Johnny Kawanga, Moses Ali, Jacob Asimwe, General Pecos Kutesa, Kakoza Mutale, General Guti, Katumba Wamala, and Captain Francis Babu, the former MP of Kampala Central. What I know best of Mr. Francis Babu is the man of his own words. Era ono ateekwa okuba nga naye y'omu ku bantu abagambye Museveni kimala kimala ekintu tukite, kati nno kyekiyinza okuba kigenda omuggisaawo. So nno mbategeezezza ebyange mbyogera ne mbirekaawo. Kati bakulu banna NRM abasooka mu NRM abawadde Museveni amagezi, yabagambye ng'ali ne banyampi banne nti mmwe muveewo temukyalina amagezi ge mmuwola ensonga nti ye yajja kufiira mu Uganda talina gy'alaga. Kati munnange meeting gye mwabaddemu jjo ebyagivuddemu byebyo, nze mbawa amawulire ne ŋŋenda. Kati ngenze mu maaso nga nfundikira, nfundikidde bwe nti Simon Byabakama eyaliko ssentebe w'akakiiko ebyokulonda eyagamba nti agenze mu luwummula oluvannyuma lw'okulangira Yosef Tabasira mutabani wa Karekezi ng'omukulembeze w'eggwanga omulonde mu bukyamu, bamubuuza results ze yalangirako Museveni ng'akanula maaso ng'ente erinnya loole nga baginyodde omukira. Omwami ono kyamuwaliriza okusaba liivu nga tajja kubisobola okujja mu kakiiko aka nga tajja kujja mu High Court kuwaayo results z'atalina. Ne bamuwummuza n'agenda ku leave. Sorry. Omwami ono bamusuubiza obuwumbi 3 bweddu okukola kye yakola, naye bamuwaako obukadde 3, akyabanja balance abuze. Mabegako nabagamba nti bamuteeka ku lukalu olugenda okuttibwa singa anaabanja nnyo ensimbi, ate era ayinza okukozesebwa mu kkooti ez'enjawulo okuwa obujulizi ku ngeri gye yatoobolamu ebyokulonda abantu mu baafiira obungi. Kati muganda wange Simon Bakama, nakunnyonnyola ne nkugamba ebintu bye bakuteekamu tobitegeera. Ng'oyogera nnyo Olufalansa gy'obeera nti oli Mufalansa. Wagambanga bonjour naye ng'ekigambo bonjour tokitegeera, olangirira ebivudde mu kulonda eby'ekisiru. Kati essaawa yeeno okalya dda kadda dda. Envunyu ogirira mu katiko n'ekulinda mu kofini nga muliyo babiri n'eryoka ekunyonyoogera naawe n'oseka. Tugenze mu maaso. Ku kiwandiiko kye ndabyeko n'agange kisoma kiti nti ku bantu abateekeddwako ekiwandiiko kibakuntumye okuva mu International Criminal Court era abateekeddwako sanction, Saani bwe bakama ng'omuntu weetaagibwa mu kkooti y'ensi yonna okubitebya olw'okulagajjalira obuvunaanyizibwa bwo n'osoma ebyava mu kulonda ng'Abannayuganda si bye baalonda. Kino kyaviirako Bannayuganda bangi okufiirwa obulamu bwabwe. Kino kyeyolekerawo lunye olunaku lwe wawandiisa Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'omukulembeze eyeesimbyewo ku kkaadi ya NUP okuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga. Baamuwambira mu maaso go n'akubibwa emiggo era n'akwatibwa ne banne ne bamutwala nga nina bugisi mufungize yogaayoga mu maka ge nga bamusuddeyo kipayopayo. Ekyobadde okyerabidde. Obujulizi obusooka walagajjalira obuyinza bwo obukuba mu ssemateeka okonductinga bulungi n'okukuuma abalonzi n'okukuuma abagenda okulondebwa n'ebintu byabwe n'okukuuma obulamu bwa Bannayuganda. Omusango ogusooka oguvunaanibwa mu International Criminal Court kwe kuba nti walagajjalira obuyinza bwo oba obuvunaanyizibwa bwo eri okukuuma n'okutegeka okulonda okutuufu. Kino kyoyolekera ku lunaku lwennyini Robert Kyagulanyi Ssentamu lwe yawandiikibwa ng'omukulembeze agenda okuvuganya ku ntebe enkulu y'eggwanga, n'awambibwa mu maaso go n'atwalibwa n'akubwa emiggo mizibu n'addizibwa ewuwe nga nabigisi mufungize. Gwe musango ogusooka. Omusango ogwokubiri kwe kuleka Bannayuganda ne bakubibwa emiggo ne battibwa amagye ne poliisi awamu ne basibwa nga n'akalulu tekannatuuka kulondebwa. Ennamba esuubirizibwa okuba nti Bannayuganda mu process y'akalulu abattibwa n'abawambibwa baasukka mu 1000 nga n'akalulu tekannatandika kulondebwa. Abo nabo gye bali. Ku lunaku lw'okulonda lwennyini Bannayuganda bangi abaakubwa emiggo, abaggyibwako empapula ezaava mu by'okulonda, era gwe kennyini n'ovaayo n'ogamba mu statement nti gwe results ze wasoma oba ku lunaku lw'okulonda nti abantu bangi baakubwa emiggo, results ne bazibaggyibwako, era n'ebintu ebyaleetebwa ku disitulikiti baabireetanga ebimu tebikwatagana, gwe n'otandika okuwandiika ebyo ne bantu banno ku disitulikiti. Omusango gwokubiri. Omusango ogwokusatu okuvunaanibwa kwe kujja ku mutimbagano okuwandiika ebyava mu kulonda obirangirire naye nga by'olangirira gwe kennyini si by'olina, baakuwanga biwe aba state agents abaakulirwanga omumpembe Muhoozi Kainerugaba nga basinziira ku ssimu n'ebiwandiiko ebyakuwa okwali n'abaali beefudde nti bakasiru abaali bakutunulira ng'osoma results enfu ne bakutunulira bulungi nnyo. Kati ku musango ogukuvunaanibwa ku kulangira ebyava mu kulonda ebikyamu, era bakubuuza mu kiwandiiko wano nti mukulu ogamba nti Museveni yawangula okulonda, results bw'omala ozirangira nti omukulembeze yawangudde ku website oba ku mutimbagano ogw'ekibanja ekikwasaganya ebyokulonda, ku lunaku lw'olangire Museveni yawangudde, ebyokulonda bibeera mu bungi nnyo nga biraga ngeri gye balondamu. Nakati we twogerera tebiriiyo, okolera ani? Tugenze mu maaso. Era bagamba n'okutuusa essaawa yali okuva lwalangira Museveni yawangudde, ebitongole by'okwerinda nga bikozesebwa gavumenti y'omumpembe gw'omu kubaleetera ekintu kino nti abantu beekalakaasa bangi ne battibwa mu Kampala. Bwe bakwata Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agenze e Busoga okukuba campaign. Mu Kampala batta abantu abasukka mu 2,000 mu batta abantu 2,288 abattibwa, kyokka mmwe gavumenti y'omumpembe yose abantu 52. So nno kino kyonna emisango gino bagitadde ku ggwe, era ggwe nga ggwe ovunaanibwa fayiro eyiyo yeetongodde bwantoogo obw'emmuli bweweta. So mukulu weetegeka emisango gyo kubanga guwaviirako abantu bano bonna okufa. Era kigambibwa ne mu fayiro eno n'abasibe bonna bali mu kkomera guwabaleetera okuba nti wavaako ensonga zino nti singa wakozesa bulungi woofiisi yo teri muntu yandibadde ali mu kkomera era teri Munnayuganda yandibadde afudde, kubanga okuyimiriza obuyimiriza candidate ng'etteeka lisoma bw'omuyimiriza ku laale 2 okulonda kusazibwamu. Robert Kyagulanyi Ssentamu baamuyimiriza ku laale 47 z'ataagenda ku kalulu kyako. Etteeka lisoma candidate yenna bw'ayimirizibwa ku rallies 2 zokka bwe ziti, kimala okusazaamu akalulu ako ne katalondebwa. Robert Kyagulanyi Ssentamu yayimirizibwa ku campaign rallies eziwera 47 plus, teyazikuba mu ggwanga lyonna. N'osigala ng'ogenda kulangira ebyava mu kulonda. Bakama bwetagibwa International Criminal Court, ate tokyasobola fuluma Uganda. N'ebyobugagga bye wakolerera ebbanga ebiri mu nsi byonna byandibanga wakolera bwereere. Eno emessage esemba njala mutagingire yaliko Katikkiro wa Buganda omukulu JB Walusimbi. Eno message njagala mugimunsale mugimumpeere. Emabegako katono nabategeeza nti omumpembe ono JB Walusimbi akukuta ne gavumenti y'omumpembe Yosef Tabasira mutano wa Karekezi. Bano bantu betwogerako ne bagamba nti abavubuka bawalampa. Nabagambako ebiseera ebisinga nti omumpembe ono yali adiringa nnyo ne Kiwanda Ssuubi okumuyingiza mu NRM bakolera dirty work nga n'akalulu tekannaba. Kumbe baali bamusuubizza obwa minisita oba obwa vice president n'omusimbi omuyitirivu. Tukitegeddeko lunye okuva JB Walusimbi bamugoba baali bamugobye okuva okuba nti y'omu ku badesigninga ebizimbe oba engineering oba basazamu kosewa basazamu empapula z'okuba nti engineer n'emirimu ne gimuggwako n'obwakatikkiro ne buggwako. Abadde mwavu mponga byo nga talina 1,000 ekigula erindaazi ku kkubo, kubanga ntegeezeddwako nti famire y'abamu ku baana babe bamutwala mu ddiiro ez'okugula golodi ne bamufera ssente ne zimuggwerako ddala. Ne neebuuza engineer yasoma era yaliko Katikkiro, otandika otya abaana okutwala mu ddiiro za golodi okutuuka okutwalako ebizimbe byo n'ensimbi zonna loba nga tolina okutuuka okuyaggayaga okuzannyisa emizannyo gino. Engineer JB Walusimbi former Katikkiro wa Uganda, bwe twali nga twolekera campaign nafuna information nti omukulu Kiwanda Ssuubi yakyalako mu makaago. Video nagifuna n'ebifaananyi nabifuna era nabiraga abantu nga mulina olukuŋŋaana lwe mwali mu makaago nga Kiwanda Ssuubi n'abantu abamu baali bakutadde mu meeting okukola emivuyo gye baali balina okukola mu kulonda okwo obazannyira ddiiru mu Buganda. Naye bwe nabyogerako n'obivaamu. Leero aleetera oluusa olw'okuba nti mumpembe Yosef Tabasira mutano wa Karekezi anoonya Baganda ki banaateeka mu gavumenti ye y'ekimpatiire etaliiwo. Bamaze n'ofuna omuntu eyakutuusizza wa Yosef Tabasira mutano wa Karekezi n'otulyamu olukwe. 1 Yoseri Tabasira mutano wa Karekezi lwakusinkanye wiiki ewedde yakusasulidde amabanja ago gonna gabadde gakubanjibwa ku nsi Uganda tobanjibwa, era n'akuwa n'ensimbi enkalu wepo ne bakusuubiza n'ekifo either eky'obwa minisita oba eky'obwa vice president mu gavumenti eno empya egamba mbu egenda kujja gye simanyi nti eneebeerawo. Era mukulu Walusimbi gwe kennyini weriddemu olukwe, kubanga nakulabula mu vidiyo ziri nkadde ndowooza oba mu gwakumeka sikyajjukira ndowooza mwaka guwedde ne nkugamba okukutana Museveni, naye tujja kumanya information. Era we twogerera essaawa zino mukama wange JB Walusimbi yaliko Katikkiro wa Buganda, nkimanyi bulungi information agifunye. Amabanja ago gasasuliddwa Museveni gonna gabadde gakubanjibwa ne bakuwa n'ensimbi enkalu wepo n'okusuubiza obwa minisita oba vice president mu gavumenti ejja. Naye oyinza okuba ofunye ekifo kyonna mu gavumenti, naye nkitegeddeko kirimba akikusasulidde otere weetabe mu diversion ze mugenda okukola. Naye njala kugamba nti okalya dda kadda dda, wandibanga naawe oyolekedde okubanga abantu batandika okubamu ebituli enkola y'emirimu gy'ajja okukola mu Buganda n'ebintu ebiringa ng'ebyo. Saagala nnyo okukulwako, naye tukitegedde nti bakusuubiza ogufa ogunene n'ensimbi buli kimu bakikusasulidde. Naye nga jjukira nakugamba nga omwaka guli tukyali mu guli wakukuta ne Kiwanda Ssuubi n'ebifaananyi kisimenti nkyabina, kubanga essimu yange mugimanyiza enkusa zino tezitera nnyo kutegeka bintu. So ebifaananyi biyinza okuba nga nabiruuzinga, naye nga nafuna ne video nali njirina ne footage nga mudda nga muli Kiwanda Ssuubi muteesa. Ekyo kyo mbadde lwakuba nti sirina we ntereka bintu bino, naye for God's sake ndiddamu ne mbifuna. Era kigatto wange wonna bw'oli bw'obanga okyalina information eyo ginsindikire nziremu ngipostinge to prove these people tena information gyensembeza lwa nti omusajja ono yatuliddemu olukwe n'amala nasinkana Yosef Tabasira mutano wa Karekezi n'amusasulira amabanja gonna n'amuwa n'ensimbi enkalu n'omusuubiza ekifo kyonna mu gavumenti eno gye bagamba egenda kuddako, naye simanyi oba yaddi kati. Era kigatto wange bw'obanga kwoli kuno ng'okyalina information please gimpeereze nziremu nja gipostinga ntegeeze abantu kiki enjogeddeko olwaleero. So mukulu webale nnyo webalire ddala nga bulijjo mwe mutulyamu olukwe ate ne mulya ne mu nsi yammwe, naye kansubire nti zino ziwalidde nzo teziikulye, zino ziwalidde kansubire teziikulye, kubanga Bantu mmwe mutuliddemu ennyo enkwe. Ku myaka gyo walibe tokola kintu kino, naye sikunenya kubanga oli muntu oyagala ensimbi. Kandabe enkya oba ku enkya lwakumeka, enkya lwakuna, ndowooza nja kuwummulamu enkya, nyinza okujja ku Friday. Ngenda kujja ne information ebalaga, era njagala buli muntu yenna owankyukakyuka mumanye nti page zammwe zonna ezaggyibwa ku social media yali omukulu SK Mbuga Kabangala eyabangala amatu agamulinganga ebiwaawo bya satellite z'empooma. Alina akabinja k'abavubuka abasoma IT e Makerere bwepone bweru wa ggwanga, abadde bahackinga pages ne bazitwala. Kati buli muntu yenna alaba ku Kabangala ng'oyagala change, ng'oyagala struggle, gw'omusanga mwekyasinga okwagala. Kabangala SK Mbuga, gwe wakwasibwa task era n'osasula abasajja abakugu ng'ogyeko aba State House bahackers abaaliwo. Akabinja ko kajjudde abaana abasiraamu bokka bokka abasoma IT bibadde bakola omulimu guno, era nga gwo basasula ssente opona okubaliisa emmere. Kabangala SK Mbuga, ku bantu bano abakola emirimu gino mulimu Mission 2021, bakozesa ekifaananyi kya Bobi Wine, mulimu Kakensa Media, era n'engeri eyita musiraamu be bakola emirimu gino. Kati ngenda sooka kukola survey na buli kimu n'ebifaananyi ngenda bifuna okuba provinga nti SK Mbuga Kabangala yabangala amatu gamulinga ng'ebiwawo bya satellite ey'empooma, omweyaddugalira ng'entamu efumba kasooli ennammanve, mwasinikira obunnyo ng'embuzi esabalaavu. Ye mwami abadde akola emivuyo gino nnya ku lwa gavumenti ya NRM, olw'ensonga nti omwami ono mufere nga ye, era tabankona mirimu gye yali gya bbeeyi giri awo nga nabeera South Africa yali akakoze ebikolobero bingi nnyo byenzijjukira nabibagamba temwasaagala bibaddiramu, kubanga ono yali mu deal era ezaali zisala abantu aba South Africa obajjamu ebibumba n'ensigo bitunda ku black market, era nga n'eddwaliro papasire lyeyali azimbye yali alizimbye nga ligenda kukola mirimu egyo egya body organs transplant ez'okutunda ku black market. But unfortunately bwe baamukwatamu kwe baamukwata omuzuganya, ddwaliro ndiziziŋŋama era bizinesi n'efa. Kati yasigala kufeera ku online, era nga nina n'abaana abamu ku online b'ofeera buli lunaku, abaana bakadaama ng'obajjako ensimbi empene enkadde. Kati ŋŋenda kwambula n'abalala ŋŋenda bambula. Nkiddamu, SK Mbuga, page zaffe ziwera 20 zonna wasasula abaana bo bemmanyi bonna, n'ebifaananyi ŋŋenda bifuna soon or later, ne muhackinga page ku ssente z'omuwa omusolo za state ng'oba protect bonna basiraamu, tekuli mukatu, tekuli mu Protestant, abasoma IT. Era temuddamu kubuuza headquarter ya NUP n'abakulembeze ba NUP, temumanya nti TV zammwe zonna eza online omuntu yaziri emabega bamuyita SK Mbuga n'akabinja kak'abaana abasoma IT abasiraamu be bahackinga page zino zonna. Si Kakensa Media oli owaffe, aa, owa NUP, nedda. Ono Kakensa, erinnya Kakensa ne Media nga kya Luganda, MIDI nga bwe liggwayo media, ekigambo media. So si Kakensa oli, nedda, si Kakensa oli, saagala munfune bubi, si Kakensa oli, mukitegedde bulungi. So omwami oyo Kabangala SK Mbuga yakoze omulimu gwonna mu struggle okuba nga babba page zaffe zonna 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 zonna. Neno gye nadde nkomezaawo, still nadde ngezesa kulaba nti oba eneetera okuvaayo bulungi, naye ebadde tennavaayo. Yensonga lwaki ebintu bino babikoze, kuba nadde mbajagala bategeeza nga mbakwata bulungi nnyo, ndyoke mbapininge bulungi nnyo. Bakozesa Mission 2021 nga kuliko ekifaananyi kya Robert Kyagulanyi Ssentamu, nga kuliko naka page ke bayita Kakensa Media ke bakozesa okuhackinga page zaffe zonna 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 ze baatwala, toga oba Kyoto oba Lujjuliro oba Map Media oba ani, era neyakyagula bali baagala gitwala yali SK Mbuga. Mutegedde bulungi. Kati mwenna bakadaama abali kuno, no mwenna abakyala abaganda bange, bannyinaze abali mu Uganda, abali ku bukyeyo, omusajja gwe bayita tubayita gwe bayita SK Mbuga nga kkubira essimu n'akusaba ebifaananyi bye bya nudes, akowolako ssente nti mulina business, manyi alina container, kubanga information njirina, nali nakwesonyiwa gwe mbwa gwe mufere. Watandika n'okufera abaana ku line kuno, bana abaana bahausigala bali mu diaspora, ng'obafere bwewolako ensimbi n'otazibawa, obasaba nudes ku online. Ekyo nakyo nkimanyi. Ngenda kujja nkwabye ku Friday enkya kamala okukola analysis yange yonna. Era omuntu yenna ali ku media kuno ng'olina information eruma Kabangala mbikulwa bino wammanga, okufera, okubba, okutta abantu, mu buli kimu kyonna mukireeteze, ngenda mwabya, kubanga n'ekifaananyi kino birange nabifuna olwaleero bulungi nnyo. Mumundeetere bulungi gina mumwimpe mu inbox yange. So saagala kulwa wano, Mukama bankumira takumbira mpeera.